Oguggwa teguba muka. Bulirwa Sunday mugataliiko nfuufu. Tuloyige. Mu kitundu ekyokusatu nga tulaba ebikwata ku ggaali era nga bwe twalaba ssabbiiti ewedde nti mu Buganda abakyala tebakkirizibwanga kuvuga ggaali ate olwaleero katulabe ensonga ezaaviirako abakyala mu bitundu eby'e Busoga ate okwettanira okuzivuga. Kale mu Busoga muno muwala okuvuga eggaali tikyabuswavu. Behe ne waifu ebyo bizirayo ggaali buli omu agivuga oba baaba oba maama oba baaba atyaimeku. Kizira mu buko ene waife nga buli maka gonagona ag'omugendera agasokerwa gatokola ki okubaamu eggaali kale ggaali baalikozesanga abantu abageddere gankuze engambo n'amagaali tikube nti gaatandiika mwaka gwa ataano oba gwankaaga ayinza okuva bwe nali omuto. Kino kyongera okukulaga nti buli ggwanga n'ennono lyazo. E Busoga omwana w'obuwala bwe yawezanga emyaka 7 nga bamuyigiriza okugivuga. Kakobe tumanda bwe yayisuuka nga muukwawo atandise kusoma kyakutaano kyamukaaga ngaataniku kwe kasita banga yesobola basoka nga kwega eggaali yebeeta amanda. Akasitooka kasa gebeeta amanda gano gano bupedde ogebuli gano bwe bakyangira kayi waajja ku muti. Kigambibwa nti emirimu egyakolebwanga ennyo abakyala mu bitundu ebyo ng'okutyaba enku okugenda emugga gyalinga gya ngendo mpanvu. Nga kino kye kyawalirizanga abakyala bano okuyiga okuvuga eggaali basobole okwanguyibwa nga bakola emirimu gino. Kiri nga bwe kiti okubanga eno omukazi omusoga akola buli mulimu oba agaana basereka mayumba. Abakazi bavugira irala ggaali paka nga mukayire kasita abasobola ogikyanga tomukobera ebyo oba alina abaana oba alina baana mugala oba alina abaana abakulu okutoolaku nga alina gwatuma aye nga abakazira gwatuma era nga atyevugira tadaala. Eggaali bweringa eyamba mu ntambula ebyo nebyagalirizanga abagala abasoga bona okwega eggaali balibe kuva mu kwegayirira oluisi omusaada ajja kuba ng'agireko laye ng'eggaali eri waka. Newankubadde mwalinga mwezi ebbeeyi n'entambula eno yava dda nga n'omwavu asobola okugyetuusaako. Naye engeri ey'entambula esookerwako buli omu gye yasookanga okola ki okuba nayo n'enangu y'okozesa kuba tiyeetaaga mafuta. Ni bwebe fwide bakozesa sente entono odikanika kukyalo kwalinga okujja kubika omuntu ng'afiire ngeriyo specialist abajja okuvuga nibavuga obugaali bajja baabika aye mpera nibibizayo. Ku mikolo egimu ng'okufiirwa n'okwabya ennyimbe abataka bavuganga ggaali zaabwe okusobola okutuukayo. Eggaali ya taata teyakwatibwangako baana okuggyako ng'abalagidde. Mukyala Nampima Nora agamba nti tekyaziranga omwana ow'obuwala mu Busoga okuvuga kitaawe ku ggaali nga taliisobola kuvuga era ng'omuwala akola ki amubeeka yamutwala mu irwaliro n'oluisi ke bajja ku nnimiro ene waife gazira buzibu mugala kubeeka mulenzi manya baabawo oba mwanina. Agamba nti eggaali kyafuukira ddala eky'omugaso mu kitundu kino nga n'ensangi zino abaana abasoma ze bakozesa ng'entambula ennyangu. Engeri abazaire abasinga ebatasobola atwala baana mu boodingi omwana alina okuvuga miles awe emayiro n'emayiro okujja otuuka ki ku isomero aga primary go gabakumbibwa aye aga siniya gabalala kale ng'abaana balina okwega eggaali oba oli mugala oba oli mulenzi osobola okujja ku isomero otuuke mu biseera era oyide gaka mu biseera okola emirimu. Oguggwa teguba muka bulirwa Sunday mugataliiko nfuufu tuloyige.